Olunaku lw'eggulo abantu bavudde mu mbeera ne batandika okwekalakaasa nga bawakanya ekyokukwatibwa kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tusomye tutuyina mirimu laba enguudo zaffe leero bannaddiini nga bayita mu kibiina ekigatta enzikiriza ki Interreligious Council ekikulemberwa Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje boogeddeko eri eggwanga omuli abantu bonna bannabyabufuzi ebitongole ebikuumaddembe ssaako n'akakiiko k'ebyokulonda era ne basaba poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe okuyimbula abantu bonna abakwatiddwa olunaku lw'eggulo. We call for the immediate release of all people who were arrested yesterday, including the presidential candidates, aspirants. In the event that they committed crimes, they should be presented to the courts of law as the law stipulates. Bannaddiini basabye abantu bonna mu Uganda okusigala nga bakkakkamu mu mbeera eno eriwo so nga balina okufuba okwewala ekirwadde kisenyiga corona nga bakola ebyo ebirambikiddwa minisitule y'ebyobulamu. N'olwekyo tubakubiriza buli muntu weekubirize okunaaba mu ngalo, okusanitayizinga kati kyafuuka kya Luganda, okutuula nga twesudde amabanga n'okwambala obukookolo ku mimwa ne ku nnyindo buli omu akuume munne. Bwe batuuse ku bannabyabufuzi n'abakuumaddembe babakuutidde okulaba nga eddembe ly'abannansi terityoboolwa so nga ne ssemateeka w'eggwanga lino alina okusigala ng'ateeredde wamu ekitiibwa naddala mu budde buno. Amateeka naddala etteeka lino bayita 209 ab'amagye temukyalikwatira ddala bw'ogerageranya n'ebiragiro bye baatuwa. Kituluma nno okulaba ng'ate nammwe abapoliisi etteeka lye bayita 2011 erigamba nti abapoliisi bajja kubeera ba mwoyo gwa ggwanga abaagaliza bannaabwe nga bakola mu ngeri ya bukugu nga balina empisa nga beesigika ate nga beeyisa bulungi. Ekyo kibalemedde ddala. Bwe gutuuse kakiiko k'ebyokulonda baagala kakakase nti akalulu akategekebwa ka mazima na bwenkanya era nga tekaliimu kyekubiira yenna naddala oyo ava ku bibiina by'ebyobufuzi eri abeesimbyewo ku bifo eby'enjawulo. Muvunaanyizibwa nno n'okukuuma abeesimbyewo. Abakuumi baffe mu magye mu poliisi babeere nga bamanyi ekibasubirwamu wabula kisoboka nti tebamanyi biri mu constitution. Ennaku 3 ze zirangiriddwa okwetooloola eggwanga okutandika n'olwaleero ng'abantu bonna mu nzikiriza zaabwe balina okusabira eggwanga Uganda okulaba ng'obutabanguko tebweyongera. Ku Juma, ku Saturday, ku Sabbiiti ne ku Sunday tusazeewo zibeere ennaku za kusabira ggwanga mu masinzizo gaffe. Gavumenti esabiddwa okuyamba abantu